Musawo gye bali kunyawo. Musawo. Naye musawo sikutegeera bukyanzijja wano tombuuzangako oba byenkola bye bitakunyumira oba nze atakunyumira oba byenkola tobisiima. Ennaku zino emirimu nga ngikola mu bukwaku. Nze gwolaba lino ddwaliro nasanga nga lirimu obukyafucyafu naye ndirongooseza buli omu yenna bw'andaba agamba fudde erolongoosa. Nze fudde kuva Kabaale omulimu gwenkola gwenkoze mu ddwaliro lino buli omu asiimye naye gwe tosiima. Olaba ne bakama abo nabo bennyini bansiima ne bagamba nti bannaye twafuna fudde erasiimula. Nze kubanga ne Kabaale gye nava wonna nali mulongoosi w'amadwaliro naye gwe tosiimangako ompitako buyisi tombuuza kiki olina bulubezi lutimatima oba olina olugezigezi. Kakati gwe toddangamu okummanyiira nze sikuwangako ku mulimu wano. Owulira nze sikumanyi tommanyi. Linda omwezi gwo guggweko onoonye anaakusasula. Yamawe akazi ko kashambashi nikabasika ko karikari shanuye oba niko kagiga oba niko kari kusashura omukiga ntakigwa kayo kankora emirimo gyange. Ee maama oli otya obulwadde ennaku zino bugenda bukuli butya? Obuuza okola ki? Gw'ona omanya. Ate siri mutabani wo. Oli musawo. Nina okujja n'enkubuuzaako nga bw'oli okulaba ng'oba obulwadde bukyakuluma nnyo okyalumuzibwa oba oteredde. Nze nawe wansobera maama oba oyagala kukolera ki mu nsi muno? Ebbanga lye mmaze nga ndi ku kitanda wano. Kati lw'osuubidde lw'ojjukidde ojja ondabe. Ate nze ndi musawo nina kubeera wano mu ddwaliro nga ndabirira ggwe. Oba obaddeeyo ng'olinda lwe nnaafa osooka ojje. Kati singa saazaala mwana ono nampijja mwannyoko. Ate kati era nampijja muwala alina kubeera ku bitanda. Kati nange nina kubeera wano eno nga ndi wano nga nampijja asula wano nange nga nsula wano. Wano waliwo emmere gye tulya mu ddwaliro. Bakugamba nti omuntu okumujjanjaba okujja okumulaba mpaka osulewo. Kati omwana ono singa saamuzaala nga neesiguyidde ku ggwe. Kati nange ndi awo nti nga bankulisa nti nno kuliko omwana. Nze gw'olaba ndi bubi. Oyinza olowooza nti ndi bulungi, ndi bubi n'ekyokulya kimbula. Okitegeera? Ne wensula waagaana. Nsula wano, nsula wali. Sirina bwe ndi. Kati nzije mbeere mu ddwaliro nammwe wano. Nange manyi n'okunoonya obulamu. Okitegeera? Mmwe mwali mutukolerera. Temwatuweerera. Saasoma. Ate n'ekyokubiri n'ogattako kubanga saasoma tonda wandabirira. Tolina ky'onnyamba mu nsi eno. Ekirala nawe kennyini tewakolerera bukadde bwo. Oli wano eno obulwadde bukulumira wano. Walibadde oliko bulungi ng'olinawo gye bakulabirira. Kati nze nkola eki kati obanga gwe omuzadde yanzaala nange olwo nawe bw'otyo bw'oli. Nange sirina. Oba okitegeera? Kati nze oyagala era nange nzije neekuumire wano mu ddwaliro. Olwaki tewakolerera obukadde bwo? Kati ozze kunnangira mwana gwe. Nedda nti mwagala boogera mazima. Ye nga nalaba okuzaala mwana gwe nga ggwe. Bannange oluzaalo nga lwansala bubi. Nga namenyekera bwereere. Yo ndeetedde ki? Ozze owuubangalo tondetedde wadde n'amazzi ga 1,000. Ate nze nkuleetere nnina kaki? Nange ndi mwavu. N'ekyokulya kimbula. Nze gw'olaba ebbanga lino lyonna wano ntuuse emyaka gino nkwana omuwala omunkwanidde ebbanga ddene omuwala yagaana kuba ndi mwavu. Era gwe nkusaasidde ogenda kufa nga toleye ku muzzuku. Bino by'olwalalwala ebitaggwa. Nze abawala bannemerwa bwavu sirina siri bulungi. Oli otya? Omaze newenyula n'ojja. Weebale kujjanjaba maama. Enna amagumba gabisse. Mujjanjaba mpola mpola ajja kutereera. Olaba omwana ono nampijja. Omwana ono azze buzi ng'alera ngalo. Kakoza tolina ky'oleese. Ndeeta ekinga nange nsiiba njala. Anvumye wano ebigambo bingi nnyo. Nangamba ebigambo bingi nnyo nannangira ebigambo bingi nnyo n'omwana gw'olaba Kakooza. Kakooza maama omugambye biki? Kati gwe tomanyi maama obw'asala bigambo. Nze nsala ebigambo ndi mwana muto. Kale omuwulira nampijja. Nze nsala ekigambo omukazi omukulu nze nsala ekigambo mwana gwe. Nze maama nze gw'ogamba okusala ekigambo. Ma, mbadde mmanyi oli mulwadde n'engeri gy'obogokamu. Olabika wawonye tonkubira. Wandeeta obusungu. Kati nkoze ensobi okujja okulabako. Gwe oyinza otya okuŋŋamba nti nno nze nsala ebigambo omuntu omukulu? Nze maama we akene kyane nkuzaala nze nsala ebigambo. Onoonya w'oyogerera bigambo manyi buli w'olaba ono obanga alabye kabaka. Era ono kabaka maama wange mulamba kubanga yambeereddewo. Tewali byakola okudda ku ssimu. Kati musawo oyagala nkole ki? Abalwadde bonna bonna abalambudde nga bali bulungi, buli bye balina okufuna baabifunye. Abalwadde bonna nabayiseemu dda, abeetaaga eddagala ndibawadde, buli kimu nkikoze. By the way nze sirina ku game, mbadde ku WhatsApp. Nkwegamba nze sitegeera n'okulaba siraba. Ky'oba okola kimu, genda mu butanda obuliko amasuka agaddugala ogaggyeko sinakindi ogoozi. Tolina ky'ovaako. Musawo Eve, ekyo twakikkaanyaako ebintu by'okulongoosa eddwaliro n'egyo emirimu gy'ontuma ogikola si buvunaanyizibwa bwange, baafuna omuntu abikola. Kaakati nno Winnie otandise okumera. Kati olabika nze ondaba nga atali mukamaawo. Kubanga bwe ntuuka okugamba okola emirimu gwe ate n'ondaga nti maama wamaze edda olina wa kitalo nnyo tolina ky'osobola kukola. Nedda musawo si bwe kiri. Nze ky'oba omanya mwenna nabakkiriza, mwenna muli bakama bange. Naye mu obuzibu tubanja naffe kennyini ng'abasawo abalala. Gwe totusasula. Kyokka ne musawo Ben tasobola tuwa ssente olw'obutakkaanya bwammwe bwe mulina wakati. Aha, kati olyose n'okitegeera bulungi nti n'emisaala temunnagifuna. Kitegeeza abali ku lisiti yange be ŋŋenda okusasula be babanzikiririzaamu. Be babagenda okukola emirimu gyonna gwe gy'ososola. Gye nkugamba nti muneerongoosa wano ojjako amasuuka okole bw'oti n'ogaana. Kakati gwe olabika ku lisiti yange toliiko kuba mbikugamba obyesamba. Nze abasawo abamu munsobera mulinga abagamba nti bwe mujja wano ewammwe muleka temulina bye mukozeeyo. Temwala buliri, temwoza ngoye, temusiimuula nnyumba. Tubikola. Kati nedda wano bw'ojja n'olongoosa eddwaliro n'oggyayo amasuka n'ogooza tofaako ngalo osigala yeggwe Winnie. Naye musawo bw'oba mwasasula omuntu akola egyo emirimu lwaki mbeera involved mujja ate? Nze ngamba waalifubye n'obaako emirimu emirala gye weetabamu n'ogikola. Abo abali ku lisiti yange ey'okusasulwa be banzikiririzaamu. Kati gwe nze simanyi gy'ogwa kuba ompisaayisaamu amaaso nkugamba bw'omboggolera bw'onziramu. Nedda banaye musawo nze nange nkukkiririzaamu ate siboggodde naawe olimba. Just ndowooza engeri gye nneekanze engeri gy'ozzeemu naye nga siboggodde. Of course ndi ku side yo. Bino ebintu byakweyamba gwe bw'onoddawo n'olowooza nze namaze dda okujjanjaba simanyi nataddeko abantu amazzi simanyi n'amacupa k'otuule wano ozannye geemu gwe anaamanya. Musawo nze already nasalawo dda. Dda ku ssimu gy'ozannye. Olaba nno nne nakabugaana. Maama nina ne bye nnawulira bangamba mbu Kakooza ali amayirungi. Wamma kyava akanula amaaso era enkanula y'amaaso y'amaliga abayirungi. Amayirungi gaagaana. Amayirungi nagalyako ennaku ntono nga amayirungi gambuza otulo ate tegaliika nga era olina mwavu. Kati gwe omuntu ategeera era alina n'obwongo n'olya omuddo ng'embuzi. Bannange oluzaalo lwansi. Bizibu kubeera nammwe mwatusala. Kakooza toyogera na maama bw'otyo. Ono mwana talina mpisa nampijja. Naye ggwe temulina kakulya wano eno ke mwafumbidde kuba ku mulwadde kumpaako ndyeko njala ng'ennuma sina ke nnaalidde kuva ggulu. Kyokka naye Kakooza tewali byakulya tubadde tugenda kugula buguzi. Kyemugamba nti no mubeerawo nga temulina kye mulya ssaawa zino zigenda mu mmeka temunnaba kulya. Tetunnaalya naye tugenda. Wano wanaakyalika. Anakyali kalina oddwaliro Kakooza tosuubirawo nti buli kaseera tufumba. Balwadde bannammwe baba n'ebyokulya bisooda menvu byakulya abantu babaleetera ebyokulya lwaki temubasabaako ne babawa ebyokulya? Mubeera bubeezi wano nga mutudde. Kakooza gwe biriwa by'oleese? Gw'olabye wano ebyokulya by'osaba wano ebyokulya. Nanti era nkimanyi mu ddwaliro abantu bayambagana. Okitegeera? Kati bwe mba sirina kyakulya nembeerayo ng'enjala ennuma, mmanya nti nsobola okugenda mu ddwaliro nenfuna kyendya, kuba nkimanya abalwadde bayambagana. Nze nze nabeera emulago baali bannyamba. Kati osuubidde nti wano twajja kukyala oba tuli mu ddwaliro? Mma Nampijja. Wangi maama. Ofunyeeyo kasente? Taata mpulidde nga abadde ayogerako naye, atuwaddeyo kasente? Maama mulabye era njogedde naye. Eh, n'atuwaayo. Lwakuba abadde ku bwangu era n'angamba ajja kujja akulabe ng'afunye obudde, naye ampaddeyo giigino 20,000. Tweyiye. Kati tugira tulya kweza. Nampijja. Wangi maama. Tweyanzizza naye ate era mukopi muzibu. Ku ssente z'alina zonna zonna n'atuwa buno 20,000 bwokka. Maama tusiimeko, waakiriko nno ye atuwadde naye omulala agaana n'azikuma. Waakiri katugira tweyiiza kweza. Omulaba ono bw'atunula. Mulaba. Era kati mumpeeko 50,000 kubanga era mu bizibu bye mba bimpisemu mubimanyi. Naye nze Kakooza onsobera. Simanyi olowooza wano mu ddwaliro twajja kukola kufunawo ssente. Mumpeeko 50,000 musigazeeko 50,000 nfune kyendya kubanga n'akakazi kansabyeyo 5. Naye Kakooza olina amagezi. Ati Nampijja olaba. Ogende oba onoonye kyenje omuweeko 5,000 naffe tusigazeeko ezinaatuyamba wano mu ddwaliro. Kati maama 5 omuwa zaaki? Tumuwa kati ali tunaamukolera ki? Tumuwa agende. Omuganda agamba azaala ekibi akiwongerera. Kati naye sirina kyakkola. Omulaba yenna akanudde amaaso ng'alabye ssente. Kati oyinza zimumma. Naye gwe Kakooza tosobola naawe nnoonya ku mirimu n'okola. Genda onoonye kyenji ompe ssente. Nze kyovola Kakooza wantama. Mama neeyanzizza. Akasatiro basatira.